Kwefu kwefu. System Magwan Minaiza Yagada. Hope everything is Magda my brother. Nakugamba nti obwo obusonga butono nnyo nze mbumalanga. Tongwa yeekolera ge gange musiibye mutya oba musuze mutya okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah. Naffe gyetuli Omukama Katonda abadde akyatukuumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwa kunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda nze ogwange gwa kukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Olunaku olwaleero nzize kwogera ku nsonga bbiri. Ensonga esooka The Return of the Gladiator entuufu. Ensonga ey'okubiri ye ya muganda waffe Faustin Masaaba wa Masaaba Media Channel. Bannange ennaku ziri 12 bukya muganda waffe abuzibwawo, naye tukkirize nze naawe tetukoze kimala okulaba nga tumuzuula. Nkiddamu, nze naawe tetukoze kimala okulaba nga tuvumbula Masaaba. Nze alina okumubanja nga mwogerako mu vidiyo sikoze kimala, naawe alina okukomentinga free Masaaba, alina okukomentinga bring back Masaaba, tokoze kimala. Baganda baffe, nkakasa mwenna mukimanyi ku kimasaaba kyali mu kuyitamu obudde buno. Bano abasajja nga bakuwambye buwambi nga tebakutte bukwasi. Olaba gwe bakwata obukwasi nga tebawambye muwambe akomawo ayinza okuba nga takyasobola kutambula, naye gwe bawambye obuwambi olowooza kikyayitamu mu kaseera kano muganda waffe oyo? Olowooza bali mu mukola ki mu kaseera kano muganda waffe oyo? Naye ndaba nga ffe tulinga abali comfortable nakyo. Bannayuganda ffenna nze ndaba nga tuli nnyo mu comfort zone ku nsonga y'Amasaaba. Bannange boogezi, bannange mweyongere okubanja Masaaba, abapositinga mweyongere okubanja Masaaba, abakomentinga mweyongere okubanja Masaaba. Essaawa eno yeggwe muzindaalo gwokka ogusobola okuddiza Masaaba obwenkanya bwe. Nabagamba nti bano abasajja balinga kamunye bw'ejja okuyoola obukoko ne watabaawo kigiboggolera, n'enkulu esobola ogitwala, naye bwe mukubaakubako ku nduulu esesema byebyebbye. Mbakoowoola baganda bange mwenna mukubeekubeeko ku nduulu. Situmanyi muganda waffe essaawa eno ayita mu kiki, situmanyi muganda waffe mu ssaawa eno bamukola kiki, kubanga bano abantu babayita tamuza ddaamu tikka jjinja. Tulabyeko ku bantu ab'enjawulo abagenze mu zi safe houses zaabwe, tulabyeko ku bantu ab'enjawulo be bawambye ne babatwala. Kakwenza mwalaba engeri gye yakomawo, Masereka mwalaba engeri gye yakomawo, n'abalala bangi mulabye engeri gye bakomyewo. Baganda bange, ne Masaaba essaawa eno tuli awo wakati, situmanyi oba Masaaba battireyo ne basuula, situmanyi oba Masaaba balina bye bamukuumidde, oba osanga twalibadde tukkakkanamu ssenga tumanya Masaaba bye bamukuumidde nawa we tuyinza okutandikira, naye situlina information yonna ekwata ku Masaaba. Wano obweraliikirivu we bujjidde ku nze muweereza munne naawe gwaweereza. Embeera Masaaba gy'ayitamu osobola ogifumiitirizaako? Osobola okugamba otimba nti nkuumira ku mwana, oba basobola okukugamba nti omwana wo timba emwezingiridde wali n'osigala ng'oli contented? Kubanga ffenna tukimanyi nti eba mize emira bumizi, toyinza kufuna mirembe nga timba yeezinze mu mwana wo. Bannaye baganda baffe, muganda waffe Masaaba timba emwezinzeemu. Ensonga endeese wano olunaku olwaleero kubiriza naddala mmwe Bannayuganda baganda bange ne bannyinaze abali mu diaspora. Abali mu diaspora, tetukoze kimala okubanja Masaaba. Masaaba ali waffe okubanjibwa mu nsi zonna. Wemudde nvudde mbasaba mukubise ebipande nga kuliko bring back Masaaba, Museveni free, Museveni, Museveni free Masaaba, Museveni free all political prisoners. Mugende ku embassy ya Uganda, ab'e UK mugende ku Uganda House mulage obutali bumativu bwammwe nga ne kamera weeziri. Bannayuganda ab'omu nsi ez'enjawulo, kino mukikolere nze ng'ate nammwe mukyekolera. Bannange, Masaaba wamuffe, naye ndaba twesuuliddeyo gwa naggamba. Lwaki intaneti teriiko nsonga z'Amasaaba? Nabagamba bw'osanga vidiyo teekako free Masaaba. Bw'osanga ne bweba terinda nga bali bali mu laavu yaabwe, olaba beenyiga munyigo, teekako free Masaaba. Ne bw'osanga abayomba ebyabwe, teekako bring back Masaaba. Bannange, mbagamba tetukoze kimala. Ebifaananyi by'Amasaaba lwaki tebiri buli wamu ku intaneti? Mwe mulowooza nti Masaaba essaawa zino yeetaaga balooya? Nedda, Masaaba essaawa zino teyeetaaga balooya, kubanga kyalimu kyetuyite coma. Tusooke tumuggye mu coma, then oluvannyuma tulyoke tulowooze ku kirala ekiddako. Essaawa eno yeetaaga ggwe, gwe looya we alina okusookerwako, gwe alina okukwata ejjinja osuuze kamunye eno akakoko keewanise mu bwengula. Nkwegayiridde, kola ekimala, nange nkole ekimala. Boogezi bannange mwenna, temukoze kimala, tetukoze kimala. Nga nange muntwalidde, tetubanjiza Masaaba kimala, tetwogedde ku Masaaba kimala. Baganda bange ab'e Bulaaya, mutera okwekalakasa lwe mufunye obutali bumativu ku bigenda mu maaso mu Uganda. Tetubitwala for granted, tubisiima nnyo, era y'ensonga lwaki ne ku mulundi guno nzirukidde gye muli, kubanga ndaba mmwe ennunuzi yaffe mu kino kye tuli mu kuyitamu essaawa eno. Bannange, mukkirize mugaane nti mwenna mukimanyi nti mu Uganda Museveni ate n'abakuŋŋaanye nga bali ku byabwe, ate n'abakuŋŋaanye nga bali ku niigiina buniigiina, ate n'abakuŋŋaanye nga batambula byabwe. Kaakati oba osanga bo bayinza okuzibuwalirwa okuteekawo okwekalakaasa okw'eddembe okubanja Masaaba, naye ate mmwe ewammwe mu ssemateeka eyo kibakkiriza okukikola. Kiri mu ssemateeka okulaga obutali bumativu, ate nga ssemateeka si waakukwenya kyayogera, era abantu bakkirizibwa okukikola. Owe Uganda kyayogera, geza okikoleko, embooka ekaabe. Kyenvudde obuvunaanyizibwa obw'okubanja Masaaba physical ng'ovudde ku bino eby'okumukutu, mmwe ab'e Bulaaya, baganda bange, mbubakwasizza abakulembeze ba chapter ez'enjawulo e Bulaaya. Abakulembeze aba chapter ez'enjawulo e Bulaaya, ennamba yange mugirina, mukubeeko tumanye strategy y'okubanja Masaaba, era mbabuulire n'engeri gye mugenda okutambuzaamu ensonga eyo, kubanga obuvunaanyizibwa obw'okubanja Masaaba mu buntu, obw'okuteekawo okulaga obutali bumativu bwammwe nga mugenda ku Uganda House, nga mugenda ku embassy za Uganda mu nsi ez'enjawulo, mbukwasizza abakulembeze ba NUP chapter mu nsi ez'enjawulo. Nkiddamu, obuvunaanyizibwa obwo mbukwasizza mmwe, era singa obuvunaanyizibwa buno tebutuukibwa, kati muba mugenda kusobola kukola ki? Munankakasa mutya nti bwe mbaweereza Bannayuganda abali eno oba okubajjanjaba oba ababonaabona, mugenda bakolako ng'ekintu kino ekitono ennyo kiganye? Bannange, buli mukulembeze wa chapter wonna wooli, nga nsaba busabi, nga neewombeese, noonyaako tuteese ku bwe mugenda okukikola mu buli nsi oba mu buli chapter. Ajasani Mpombo, chairman wa National Unity Platform mu UAE, nkwetaaga. Dorothy, nkwetaaga. Dr Nico, Netherland chapter oba Europe chapter, nkwetaaga. Dorothy, US chapter, nkwetaaga. Buli mukulembeze owa chapter eya National Unity Platform mu nsi ez'enjawulo, nkwetaaga. Guno omulimu ngukwasizza ggwe. Ensonga y'Amasaaba erina okupeintingibwa buli wamu, ate naffe aboogezi ensonga y'Amasaaba tekikyakkirizibwa. Kati nkiweze, nkiweze, omuntu yenna okujja okwogera ku nsonga yonna nga tokulembeza Masaaba. Nkiddamu, bw'omala okubuuza ku bantu, ekintu ekiddako kirina kubeera Masaaba. Tewali mbaga ebeera mu luggya nga mukyalimu olumbe. Kyonna ky'oba ogenda okunyumyako, sooka okinyumyeko. I mean, kyonna kyogera okunyumyako nga tonnatandika kukinyumyako, sooka osookere ku kunyumya ku kizibu kino. Nkiddamu, kyonna kyogenda okunyumyako, bw'oba tonnakinyumyako, sooka kunyumya ku kizibu ky'olunaku olwaleero. Buli mwogezi yenna ow'enkyukakyuka, nga tonnabuulira nsi kyogenda gigamba oba nga tonnagamba nsi kikuleese, mbadde nkusaba osoose ensonga y'Amasaaba, kubanga tulina ekizibu mu luggya. Tolina byogenda kwogerako ng'ekizibu kino tonnakikwatako. Era eyo ye password ekukkiriza okugenda okwogera ku bizibu ebirala. Boogezi bannange mwenna mbasaba, tewaba addamu okuweereza okutuuka ku nsonga gy'ayagala okwogerako nga tosoose kutakolinga ku nsonga y'amasaaba. Oba ntegerekese bulungi? Tobaako kyokola, tobaako kyoweereza, tobaako kyoyogera nga tosoose kukoona ku nsonga y'amasaaba. Mbadde nsaba buli ajja okwogera asooke kubanja masaaba, asooke kukunga bali Bulaaya boogere bekalakaase ku lw'amasaaba, asooke akunge abantu abagoberezi betuweereza mu comment section bajanjawazeemu ekigambo free Masaaba. Museveni, bring back our people. Museveni, free all political prisoners. Kyemba nsonyiweko, kyembadde mbasaba ekyo kyetuba tutandikirako, kuba siyinza kuteebereza bano abajungute ab'emitima emikyamu, ab'emitima egy'ekinyanya, bano abagwira abatulimu kye bali mu kukola muganda waffe essaawa eno. Ne bwe nkirowoozaako bulowooza, nze amaanyi gakola ki? Ganzigwamu. Kyenvudde nsaba baganda bange ne bannyinaze, mukwate eŋŋoma ya ggwanga, mujje buli omu gikubire wooli, obanje ani? Obanje Masaaba. Ŋŋanze bwe nkoze, bwe nsaba n'omwogezi omulala, bw'oba okola ng'otandika okwogera, sooka na nsonga y'amasaaba, giwe eddakiika z'ogiwaayo. Kubiriza abali e Bulaaya beekalakaase, balage obutali bumativu bwabwe, babanje Masaaba. Kubiriza abali mu comment section bamubanje, kubiriza boogezi banno bamubanje. Jjukiza Museveni nti tetugenda kumufukaamirira kumusaba ekyo kyataatuwa. Ffe mu kuva mu nda z'abannyabo twajja n'eddembe lyaffe erikozesa emimwa gyaffe, era ng'ofuluma mu lubuto lwa nnyoko obeera okooye nnyo, otandikirawo okulaga obutali bumativu ng'okaaba, ng'okaaba okwemulugunya. Twava nako mu buto ku byetakkiriziganyizza nabyo n'omujegga ayagala fe atukube tuseke busesi, oba lwana atunyonyogera ate lwe tunaakaaba. Tulina okulaga obutali bumativu bwaffe kubanga kyatuweebwa, sijja nagamba ssemateeka, kyatuweebwa Omukama Katonda nga kiri mu ddembe lyaffe ery'obwebange okulaga obutali bumativu bwaffe. Ensonga lwaki n'ensi twagiyingira miranga, kuba tujja tukooye nnyo, tulagirawo okwemulugunya nti wano wenzize wano asoboka nga nkaluubiriziddwa nnyo okuyita gyempise okubatuukako wano. N'omwana omutakkirizibwa okwemulugunya, ate lonza omuntu omukulu asengejja otta abantu neme kwemulugunya, obbeeza omuwi w'omusolo neme kwemulugunya, osiyage ebifo eby'obuvunaanyizibwa ennyo mu ggwanga, oddire mukyalawo atasobola yadde okuwandiika erinnya lye omugambe nti yeggwe minisita wa education. Mu Uganda mwosanga minisita wa education atasobola dde wandiika linnya lye, minisita wa education and sports. Oddire omuntu ow'amagulu abiri omugambe kaakati yeggwe minisita w'abaliko obulemu oba n'abaana. Lwaki minisita w'abalema taba mulema? Minisita w'abalema atambuza atya amagulu abiri nga minisita w'abalema n'amaaso alina abiri? Sigga nti oba alina endali, kale twaligayo obulema bwe buli awo, sigamba nti alina eriiso limu, naye nga minisita w'abalema buli kimu mulamu bulungi, naye nga ne mu balema baweerera. Bazadde b'abaana abalema baabavumanga ku kyalo, azadde kiki kino? Ye bannange, mumutunuulire, kiki kino kyazadde? Muzadde n'aweerera omwana we ng'akimanyi nti emisomo gy'omwana we yennunuzi ye, naye neweesanga nga abalema baasoma, nga minisita w'abalema atambuza amagulu abiri, taliiko yadde obulemu. Amanyi obuzibu abalema bwe bayitamu, amanyi obuzibu abalema bwe bayitamu. Lwaki abalema tebafuna omukiise waabwe amanyi obuzibu bwe bayitamu, nti eba nayogera ku kyokwekulula, olw'okuba naye yeekulula oba yali yeekuluddeko, asobola okukyandastandinga? Bamanyi obuzibu bwabwe okutambuza bino nga basimbyewo busimbi buno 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 bugundi maviivi. Bamanyi kyekitegeeza okutambuza emikono, naye noddira omuntu omulamu ow'amagulu abiri n'omufuula minisita w'abalema nga taliiko yadde obulemu yadde n'akatono, kyokka nga n'abalema baweerera abaana baabwe era baasoma, naye nga gwolaba minisita w'abalema alina kubeera mulamu. Minisita w'e Karamojja talina kubeera Karamojja, talina kuva Karamojja, kyokka nga n'abakaramojja baweerera. Nze nno nandirowoozezza nti buli omu yaliweereddwa minisitule okusinziira ku kyali oba profession ye. Waliwo abasomesa abalungi, waliwo abasomesa abalungi oba bannabyamizannyo abalungi. Lwaki eyo minisitule omulimu ka Museveni teriimu musomesa, nga bwe walaba Geraldine Namirembe Bitamazire bwe yagibeerangamu? Ndowooza enjawulo wagirabanga. Oba munnabyamizannyo, naye musajja mukulu ye mukyala we bwamusanyusa obulungi, akasiimo tamusiima nante oba tamusiibiramu ebyo ebyobusika bwe muzeeyo amusika gutayebake mulembe mirembe bye yamulekera, wabula amusiimisa ofiisi y'eggwanga. Ate ofiisi y'eggwanga eri sensitive ennyo, ey'ebyenjigiriza. Nabagamba, oba osanga ey'ebyobulamu ye yalibadde sensitive ennyo, kubanga ne bw'otasoma naye ng'oli mulamu kikola amakulu. Naye weebuze, ye omusawo oyo gw'oyagala okuddukirako yayita wasi mu minisitule ya byanjigiriza okufuuka omusawo? Minisitule eri sensitive, n'olyoka ogikwasa mukyalawo olw'okuba yakusanyusizza bulungi, omusiimira mu bintu bya ggwanga. Oba singa wamusiimira mu kanyigo k'eruweero, ezo z'ogenda ogunjagunjawo minisita without portfolio. But education and sports eyo eri sensitive nnyo, si ye yali yeetaagamu. Buli omu bamuwe ministry okusinziira ku profession ye n'okusinziira ku kikyali. Balema baasoma, balema baweerera abaana baabwe mu bugubi ng'abaana babe babasekerera, naye today noddira ow'amagulu abiri n'omufuula minisita waabwe. Kyokka ng'ekyenjawulo, ono ow'amagulu abiri mulema wa bwongo, talinaamu magezi, wabula ono eyeewalula obwewaluzi mulema wa mubiri, naye alina obwongo obusobola okutegeera embeera balema banne gye bali mu kuyitamu, oba ki ekyetaagisa okulaba nga batereeza obulamu bw'abalema. Bwe mubawe mubajjako, bwe mubawa bwe mubajjako. Tubawadde akatale kawana, enkya ne mujja ne mubakuba emiggo nti mukaveewo, ffe twakabawaako. So ku nsonga y'amasaaba ngikwasizza mmwe ba NUP leader. Ba NUP leader, twetaagawo meeting. Aba chapter ez'enjawulo, njagalawo meeting, njagalawo meeting, nsabayo ka meeting twogere ku butya muganda waffe bwe tugenda okukola ekisoboka azuuke. Oba osanga ffe twalibadde contented ne tugamba nti owange ozaaya n'otafiisa, nga tumanyi waali, nga tumanyi we tusobola omumulengererako nti Masaaba ali wali, tusobola omutwalira ku mmere, twamulabyeko. Kale wadde musibe naye tebannamukuba, naye situmanyi waali nnaku 12. Buli kimu kiri nnoma eyo gye muli aboogezi, nga nange mwenetwalidde, buli kimu kiri nnomo. Tetukoze kimala. Abakulembeze abali e Bulaaya abasobola okulaga ensi ki ekigenda mu maaso mu Uganda, ne wabawo embassies ez'enjawulo eziteeka ku Museveni akazito nti naye amuntu ono oba abantu bano lwaki tobat. Mukole ekimala. Ba commentator, mukole ekimala. Lwoya lwa mu nnyindo olina kulwejja wekka. Tugenze the return of the gladiator. Nabagamba nti Bobi Wine temusobola kumutegeera, kubanga naye kennyini ng'omuntu teyeetegeera. The return of the gladiator. Ah, ali mu ndongo, ali mu ndongo. Twali twambula mu suuti nga tuddamu overall. Overall yatongozeddwa London. Ate omanyi overall kyekitegeeza eri Museveni? Anti overall ekola mu People Power, essuuti ekola mu National Unity Platform. Naye teweerabira nti National Unity Platform erina ekitebe, National Unity Platform erabwa, National Unity Platform erina obusinziiriro, naye People Power eringa ng'omuzimu, terina weesinziirira, terina weesangibwa, ate ng'erimu bamalirivu. Eno NUP, ab'amasuuti baayagala otulaga nti ffe tetulina mugaso ate nera tetusaanidde, naye nga be basinze okuba nga tebalina mugaso, oba be basinga okuba nga tebalina mugaso, be basinze okukeereya enkyukakyuka. Lwaki bakufu? Nkiddamu, bakufu. Omuntu ali mu paalamenti mukufu. Kakati eno People Power yey'abaana bafuutu soja, nga teyanona kifo, teyanona ssente, yajja lwakwagala kwalina okungi eri eggwanga lye okulaba nga linunuka. Ate era mu People Power mw'osangira ddala abantu abaagala Kyagulanyi. nga bamwagalira ddala. Mwe muli abantu abaagala Bobi Wine nga bamwagalira ddala. Ekirala, Kyagulanyi ng'omuntu akubika, nkiddamu, Kyagulanyi ng'omuntu akubika, omuntu atakubika ye Bobi Wine, kubanga Kyagulanyi alina woofiisi, Kyagulanyi atula ku People Power, Kyagulanyi alina abamyuka, Kyagulanyi alina abasobola okumutunda mu Museveni ntuwe zino ffe Kyagulanyi tugenda mukola tuti. Naye Bobi Wine takubika kubanga Bobi Wine talina ofiisi, Bobi Wine talina mumyuka, Bobi Wine talina simanya deputy wa gundi egindi. Oyo takubika kubanga abamwetoolodde bonna bamwagalira ddala, bamwetaagira ddala. Kaakati ke yaggyeemu essuuti n'azzaamu ovulo, mugenda faafaagana naye kubanga Kyagulanyi omulabye ekimala. Bwe budde olabe ku Bobi Wine. Kaakati mweteeketeeke mmwe ab'e Bulaaya, nabagamba mulekeraawo okusuulasuula ebintu byammwe gye mubisudde, gye mubisudde, okujjawo nga temukyabyetaaga. Ebintu mubikuŋŋaanyize wamu, mubisibe wamu, munaatera okudda ewaka. Mukitegedde? Munaatera okudda ewaka. Kino kyebayita the return of the gladiator. Ekituufu tebamanya, tebamanya nti gladiator twamutongoleza oba ovulo twagitongoleza oba okukomawo kwa NUP, kwa People Power, twakutongoleza e Bungereza mu nsi eyatuwa obwetwaze. Golowooza lwaki eyo temusobola bibala? Bahaters tebasobola bibala. Golowooza lwaki eyo gundi teyaliiwo? Amerika teyaliiyo, teyaliiyo. Golowooza lwaki yagumiikiriza baani eno emale okuggwako addeyo atongoze the return of the gladiator? Gladiator takuba ndongo. Aa, gladiator omusumbuyi, omulwanyi era omununuzi bwe babadde batongoza mu nsi eyatuwa obwetwaze. Gladiator yakomyewo, ne ovulo yakomyewo, n'akakofiira kakomyewo. Kyagulanyi omulabye ekimala. Bwe budde olabe ku Bobi Wine, kubanga ate ye Bobi Wine tatoleratinga nonsense. Gentleman mumulabye, kandeete ku mubanda, katukomyewoko omubanda. Tagenda bajjutuka, mugenda kukiwulira. Ate oyo omumanyi ono Kyagulanyi wa suuti. Bannaaye, ensonga zino tuzikwata ekisajja kikulu ng'ab'amasuuti. Ono yayambadde ovulo, gladiator bw'ayambala ovulo aba aggyeeko ne giraavu zindowooza, omanyi kyekitegeeza. Kaakati basudde wano we yagambira nti buli lwe ngikwatako nekyannuma edda, omanya bumanye eyakinkola ng'okoteka omutwe. Teri muyimbi atwalibwa epuliisi avunaanibwa okuyimba bya kati. Buli lw'olabanga Bobi Wine ng'ali mu ovulo, weeraliikirire kubanga ekijja abeera mbuyaga y'amaanyi nnyo. Mweteeketeeke, mweteeketeeke, essaawa yonna muwulira eŋŋombe ey'enkomerero y'obukulembeze bwa Museveni, oba muwulira eŋŋombe ey'enkomerero eri famire eyo ng'egenda kuba esaanyeewo yonna. Tongwa yeekolera ge gange.